okwekalakasa abantu atano bakwatiddwa nga bayizi ku matendekero ag'enjawulo. Mu ngeri y'emu, olunaku olwajjo Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenze maaso n'okuba ng'akonola diguli ye mu mateeka. Waliwo abaavudde ne bagamba nti teyasoma oba babadde bamutuulya butuuliza ebibuuzo. Wabula Honorable Nambooze Bakireke avuddeyo n'agenda maaso n'okuba ng'ateekawo challenge. Agamba nti nno ayagala omuntu avaayo amuwe ku bifaananyi bya Mwami Museveni ng'ali mu gawuni Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yabaddemu olunaku olwajjo. Nange nagamba omuntu alinjetera ekifaananyi kya Museveni olunaku lwe yamalirize emisomo e Dar es Salaam ngayambadde amajowagiwera ngenamuwa miliyoni 10. Agambye ki? Ngenamuwa miliyoni 10 ekifaananyi ekyo nkyagala nnyo kirabako. Okwekalakaasa munda mu ggwanga erya UK ne mu ggwanga erya Korea, bana NUP bataddewo okwekalakaasa nga bawakanya omukyala amanyiddwa nga Anita Among engeri gy'asaasaanyaamu ensimbi n'engeri gy'abyuzingamu woofiisi. Ate ng'ebyokugobaganya abantu ku mayumba n'amataka tebinnaba kubeera nga biggwa, wuno omusajja katone yeesuule mu mmotoka olw'ennyumba y'okubeera ng'emenyeddwa abayunura. Eyaliko President afudde olunaku olwalero. Mu ngeri y'emu, Minister Monica Musenero katono minister munne amulyemu amaaso nsonga za kujajja tansimbi za ggwanga n'obutaziwaamu yaddako obuntu. We don't need to have Musenero here. She should be outside even in Turkey. How can you connive with the government to steal a taxpayer's money? No, and you are here masquerading as a doctor. Are you a doctor? You are a doctor. I doubt whether you are one. You are not a doctor. Doctor who doesn't know that before you do anything you should consult any DA. Abayizi b'amatendekero ag'enjawulo bavuddeyo ne beekalakaasa ku nsonga y'amafuta oba ey'abachina abali mu kola omudumo gw'amafuta ogugenda maaso n'okubeera nga gujja amafuta wano mu Uganda oboolyawo gutwala. Beekalakaasizza wabula nga saagala twerabire nti ensonga ya corruption n'abaana abato bagitegedde bulungi nnyo. Mbanirizaako bassebo ne bannyabo buli omu gy'osinziira okubeera ng'otugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo. Omukutu oli ku DPTV Uganda and of course yenze Sajime abeerawo okubeera nga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo. Nate olunaku olwalero buteerevu nteredde bubya tubenga tuggusa ensonga eri ebyo ebibadde gy'otabadde osobole okubeera ng'obitegeera. Ngenda kusaba wa video like muganda wange mu ngeri y'emu, genda maaso n'okubeera ng'osubscribinga ku mukutu guno binji ogenda kubeera ng'obitegeera. Njagala kutandika ne President Robert Kyagulanyi Ssentamu eyayolekedde dda ekkubo n'agenda mu ggwanga lya America egenda okubeera NUP Diaspora Convention era ng'enegenda kumala ennaku eziwerako abagenda kubeera nga bakkaanya ku nsonga ez'enjawulo oboolyawo ezigenda okubeera nga zitambuza oba ezitambuzibwako ekibiina kya NUP. Bingi ebigenda okubeerayo, njagala obeere ng'ogoberera ensonga ezo okusobola okutegeera. Naddala gwe munnakibiina naawe atali wa NUP osobola okugezaako okugoberera okutegeera biki ebigenda maaso. Okutandika obulungi nzikiriza ntandikire wano ku posti ejo olabaawo. Oweekitiibwa Anita Among yagenze ku mukutu gwe n'agenda maaso n'okubeera ng'ateekayo obubaka. It's only in Uganda where people get qualified without attending classes. We want his notes. Kwegamba yabadde agamba nti kiri mu Uganda omuntu wagenda maaso n'okuba nga kwegamba omuntu wagenda okubeera nga qualifyinga mu kintu naye nga tatudde mu klasi. Okitegedde kati bagamba Bobi Wine twagala notes. Omwana agenze wansi n'amugamba it's very true just like Anita Among
become a white lady with become a white lady with black parents from Bukedia district. Agamanti echo choyogera mazima nga Anita Among bwe yafuuka omuzungu ne bazadde ba abaddugavu abasibuke Bukedia omwana akuba omwana akukuba nga gwo mutankudde nakunyonyogera noseka kale jagala kubera ngeyo ensonga njikwata njiveko buterevu tusobola okubanga tuwolekera ensonga endala eri mudiro baganda bange bwe tubanga tuvuddekeeyo njagala kutwala buterevu nnyo tumanyi nti nebbanga ddene UNRA ayebaddenga egobaganya abantu ngemenya amayumba g'abantu abo abeesenza oba beegamba nti beesenza mu ntobazi amaziga gabadde mangi tujjukira ab'omu Lubigi tujjukira abantu ab'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo wabula kuguna omulungi kuguna omulundi abantu beseeta be bali mu kukaaba omusajja wuuno asimattusa okuttibwa emmotoka olw'ensonga bamenye ennyumba ye musajja wattu n'awunga n'ayagala emmotoka emukube tulaba akatambi kano koko ne baka zimanja musabe ne baka zimanja baka musabe ne baka zimanja museveni yo musabe ne baka zimanja e maroli basa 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 sude museveni basa la samzei pa mzei ba muba posa tipe kwa katoku wachitiwa posa tipe kwa katoku wakala ne wajinu na tuisa mubi posa tipe kwanga Maziga naku miranga na biwobe niyolowoza gwokabira abiwulira ebyo byota biwulira gwe mugambe ntino Chagulanyi sentamu ali wali awamanyi ne speed je bajjo kozesa okubeera nga baleeta ab'ebyokwerinda okumuggyawo ojja nakutya ensi wabula nga bino tebikoma awuwoka bikosezza abantu bangi waliwo akatambi kano kenjagala olabe omwana yava ku ssomero n'addayo bamugobye fizi agende ewaka okutuuka ewaka nga bazadde be baatya mugamba ku ssomero gye yali naye nga enjuba jisenda da wali mu Lubigi daba omwana ebyamutuuseeko bana Uganda nga bamulaba eno mu Lubigi gye batumenya nasala westitu ndoza mulaba omwana ono abadde yatwalibwa ku ssomero ng'agenze kusoma mu kisulo okuva lwe bamenya amayumba gaffe omwana ono abadde addangako waka era basadde be baagala omutegeeza ekintu kyonna okutuusa olwaleero lwamugobye school fees n'akomawo ewaka agenze okudda ewaka ng'ewaabwe takyamanyiiwo paka nyina lwamutegeezezza nti aa amayumba gaffe baagamenya katuli wano mu tenti saawa zino n'agweri n'afeintinga yakati bali mukumuddusa nga bamutwala okay eyo yembere tukawo eyo yembere tukawo abantu buliwe banyigirizibwa buliwe babera kembera yonna bagenda mumbero boli yawe tandi badde nunji naye njagala kuberanga nene nsonga njisawo bamanga njisizawo aban national unity platform a UK chapter bagenze maso nokuberanga bekalakasa bagenze maso nokuberanga bekalakasa mungeri emu obendala eranga bagenda maso nokuteka wembera eri omuchala manyitwanga Anita Among ne mwami Museveni abavubuka bano abami n'abachala bagezezzaako kuberanga balaga obutali bumativu ngabola bebipanda awo ngabagamba Anita must resign. Uganda Parliament is corrupt. More sanctions needed on all MPs and government officials involved in robbing Ugandans.
bwabatyo bwebagenze maso n'okubeera nga bakola bannayuganda abawangalya wali mu UK bagamba free Achilleo Kivumbi now free all political prisoners bagenda maso n'okubanga bademonstratinga kulwa bannayuganda oboli yao nga bagamba nti nno mwami Museveni genda maso n'okubeera ng'otaba na Uganda ate n'ababaka ba parliament abali mu parliament abo oboli yao abagezaako okubeera nga bonona ensimbi y'omuwomusolo babateekeko sanctions era basaba sanctions zeyongerere ddala mu ggwanga lino erya Uganda embeera bwetyo bweri si be bokka ab'omu ggwanga erya yuka beekalakasiza wabula ne bannayuganda munda mu ggwanga erya Korea nabo bavuddeyo ne bagenda mu maaso n'okubanga balaga obutali bumativu eri eggwanga Uganda eri abantu abawambibwa abattibwa n'engeri bannabyabufuzi gye bali mu kusaasaanyamu ensimbi y'omuwoomusolo okwetooloola paalamenti y'eggwanga Uganda oba mu ggwanga Uganda era nga basaba sanctions zitekebwe ku ba government officials nga bwe kize kibeera n'abalala babateekeko bannayuganda okuva mu chapters ez'enjawulo okusingira ddala nga bawagizi ba NUP oba bankyukakyuka bataddewo embeera okulaga amawanga gali nti eno ewaffe gavumenti yavunda dda ewunya n'okuwunya bwe kiba nga mwetaaga sanctions mututeekeko oba mugiteekeko mangu okusobola okubeera nga tutaasa eggwanga eggwanga ery'abaana ab'enkya kale byabya biva saidi zeeyo njagala kubeera nga nvaayo buterevu nnyo muganda wange mu ngeri emu nzikiriza nkuyiseeko wano Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'atugamba nti yayina nsi nsi ng'agoba enjobe nsi n'afuuka nsi ne tufunayo nsi owayisingiro ndoza yali isingiro then kakati najja n'atuwaayo akaboozi akalala katukawulire era abantu baagamba nti omusajja atulimba ne kale katukawulire ate tukalabe twalina omusajja baali bamuyita kali kali yakuba ente endenefukamiabagamba byebyo Kyagulanyi abatanyumya firimu abantu kalidi bwanyumya gyali naffe twalina omwana baali bamuyita Waikede Waikede yagoba embizi neefa si sitoole si kulimba naye agayaye gabana ebiboozi tebe kiyayi kikuba ekiboozi nokakana loga kale katutuule tulabe temuwakana ebyo byaliyo naffe omwana Waikede gwe mbagambako yali musoga yagobe embizi neefa era ne kalidi ndoza muwerabiddeko ente yagikuba oluyi ente negwa wansi ne era kyeresekeza mpo ya mbisi naffe twalina omwana baali bamuyita Waikede Waikede yagoba embizi neefa si sitoole si kulimba ebyo byaliyo layoguyayoguli siriyas naffe omwana Waikede gwe mbagambako yali musoga yagobe embizi neefa era ne kalidi ndoza muwerabiddeko ente yagikuba oluyi ente negwa wansi ne bagisa omanye omuyayo okugoba obugobi ekisolo ne kifa bufi tugende mu mboozi endala okay kale gye buvuddeko katono emabega waliwo obunkenke ku paalamenti wakati wa minisita Monica Musenero ne minisita omulala nga balumiriza Monica Musenero okubeera nga ali mu kujabaata okwonoona ensimbi y'omuwoomusolo ensonga zino zava Monica Musenero okuvaayo n'aleeta emmese n'azireeta mu simanya baziguza oba obuwumbi bumeka emmese zaali ssatu zaali nnya awo kakati omukulu yavaayo n'agamba nemmwe muleme tuzannyira ku mutwe nakubeera nga mukwata ensimbi y'omuwoomusolo mudde mu kugizannyisa n'okubeera nga mujoonoona bwonoonyi Jeno Museveni mu kifo ky'okuvaayo mumubuulire mumuadivayizinga ku kituufu ate ye yaba adivayizinga bye mukola nga bya kigwagwa bya kisiru busiru n'agamba nti tetumanyi oba gwe olina dokita dokita ono balina engeri gye baatuvuga sipiidi mu covid bannange kale katulaba akatambi kano baamuliira waya She's just exonerated. Me, I'm attacking her. There's nothing.
Yes, you we don't need to have Musenero here. She should be outside even in Turkey. How can you connive with the government to steal a taxpayer's money? No, that one is not acceptable. And we shall not allow that. Even if the parliament exonerates you, we shall keep following you. It's sad. How did you used to advise the president? He said he's the one who was advising you. And you are here masquerading as a doctor. Are you a doctor? You are a doctor. I doubt whether you are one. You are not a doctor. A doctor who doesn't know that before you do anything, you should consult any DA. What kind of a doctor are you? We are not going to tolerate you. We shall, Museveni, we should stop working with masqueraders here. And you are here masquerading as a doctor. Who? What kind of a doctor are you? No. You are exonerated by... Bino, abantu abali ebweru w'eggwanga benkuwaddeko emabega wali, abali mu kwekalakaasa, bye bali mu kwekalakaasiza, nga bagamba ensimbi y'omuwoomusolo teweereddwa kitiibwa, era abantu nga Monica Musenero be bamu ku basaana okuteekako sanctions, be basaana okuva ne mawoofiisi, kubanga amazima gali nti eggwanga babbalibbe, eggwanga babbalibbe, bonoona lyonoone. Ate tiri yaba nyega kwa munange. Owechitu wa Joel Ssenyonyi bwe yali akunya bamuturachi. Ssentebe wakachiko akatwala Uganda Airline. Omukyalo yavayo na agamba temulina kya kunkola. Naddala bali bamutadde ku kisenge. Nga bamumazeeyo. Nategeeza temulina kya kunkola. Yampa omulimu clear jali. Kati mwe bye mugamba nze sibiwulira. Kale nno babera bwe batyo nga bechunya. Wabule yo tuveyo. Tuwolekera oboli yao. Ebigenda maso mugwanga ebyo byobadde tomanyi mbikutuseeko. Olunaku olwaleero poliisi ekutte abavubuka. Tusooke tulaba akatambi kano nkubuulire abavubuka bano bakutte baaki. Tumanyi nti no waliwo amafuta agasimibwa mugwanga Uganda. Era waliwo okuzimbibwa kw'omudumo pipeline wakati wa Uganda n'eggwanga erya Kenya erya n'eggwanga erya Elia Kenya ne Tanzania. Wabula banna Uganda benjawulo okuva ku university ezenjawulo baze bagombebwamu obuwala. Soke tulaba katambi kano nkubulire abaana balumbye embassy ya China wano mugwanga Uganda bajina nyachi chiche bagala ogenda bitegera. Okay, yembera ebaddewo olunaku olwaleero. Yembera ebaddewo olunaku olwaleero nga bakwata abayizi okuva ku university ezenjawulo. Dwaki bakutte abayizi bano y'ensonga enkulu. Ennaku nnyaze tukubye amabega. Poliisi yakwata abayizi abawerera ddala bana. Abayizi bano nga bava ku university ezenjawulo. Era nga bano bali balumba embassy y'eggwanga erya China. Bali balumba embassy y'eggwanga erya China wali e Kololo mu kibuga Kampala. Bali bagenda maso n'okutwalayo petition nga bagezaako okugamba eggwanga erya China direkerawo ogenda maso n'okubeera nga disima omudumo ogwo olw'okubeera nti ditaataaganya obutonde bw'ensi era n'ebyobulambuzi bibutaataaganya. Abavubuka bano bali bategeeza nti gavumenti y'eggwanga eya China eteekeddwa okulekerawo okubeera ng'esima omudumo guno ogumanyiddwa nga oguli wakati wa Uganda na ogumanyiddwa nga East African Crude Oil Pipeline ESCOP nga bagamba nti kino kigenda maaso n'okubeera nga kikosa obutonde bw'ensi era ng'obuwanvu bw'omudumo guno kigambibwa nti buliko obuwanvu bwa kilometers 1243
ana musatu bano bagamba nti pipeline yenu egenda maso nokubera nga destroying Uganda tourism erange genda maso nokubera nga emalawo environment disasters bagamba nti egwanga Uganda terigenda kubera na byabulambuzi era olusi batataganya nebyo ebyinzo kuyambako banna Uganda okumeza obulungi nokuze mere yabwe ebyo muttaka bano bagamba tebagala oboli yao gwanga lino lya China digende maso na kola mulimo guno era olunaku oluwalero bino bibadde ebyo byabadde wenna kunya olunaku oluwalero abayizi abalala abawerako abawera 50 era okuva ku university ezenjawulo baze nebekalakasa kunsonga zezimu eza excuse me kunsonga zezimu ezomukutu guno ogwa mafuta erango kusinzira ku mwogezi wa polisi amanyitwa nga Luke Owesigire okuvali ku Kampala Metropolitan Police deputy spokesperson avude na government kitufu bano bakwatiddwa era wetuba kwatidde babadde barumba parliament ya Uganda era abamu bakwatiddwa nga bali mu taxi abalala basobodde okudduka ababiri ne besimatula ne badduka wabula abalala ababiri bo basobodde okugenda ku parliament gye tubakwatidde abasinga obungi abawerana mu 5 bakwatiddwa nga bakyali mu taxi abalala ne basobola okubesimatulako era ne batuuka ku parliament y'eggwanga polisi eno gye bakwatidde bannayuganda ku muduma guno ogw'amafuta balina bye boogera bagamba nti omuduma guno obaoliawo guyina ebintu bye gukosa okugeza ebya embeera y'obudde era nga bagamba nti environment omuli obutonde guno omudumo gukosa obutonde n'ebintu ebireeta oba ebyandibadde mu ttaka nga biyambako bannansi okubeera nga babaza n'okukola biki nti bo byonoona ne bagenda maaso n'okubeera nga balumba embasa y'eggwanga erya China wano mu Uganda wali ekkororo nga bategeeza nti bino ebigenda maaso tebiri mu mateeka okwekalakasa kuno kwaliwo era abajjukira ebyamafuta ebyo byabeererawo abantu bangi baavaayo ne beekalakasa ku muduma guno ne wateekawo n'embeera gujja kuzimbibwa tegujja kuzimbibwa era waliwo n'abaakwatibwa mu biseera ebyo kakati bazzemu okubeera nga beekalakasa bakwatiddwa leero bakutte abantu abayizi 5 mulambirira duli bakwata bana nga kuliko ne munnansi ow'eggwanga erya Belgium katusooke tulabe deputy spokesperson Luke Owesigire okuva Kampala Metropolitan Police kikyagamba Students of Tambogo who had gathered and were mobilizing along Wampeo. They were mobilizing other students to go into 6 taxis who are going to be distributed at different locations, specifically that of the NEMA head office and that of Parliament. What we understand is that they were going to show their satisfaction in the airport pipeline that is under construction in Western Uganda. We know this is an oil project being undertaken by our government. So the whole issue of mobilizing was to show the satisfaction at these two different locations in the ongoing project. And before they could set up, as they were still mobilizing, our officers at Kenya Road responded, managed to impound 4 taxis and also arrest 45 students who are currently detained at Kenya Road Police Station. We have also gotten to, we also got to know later that 2 of them whisked away and managed to go to Parliament, where they have also been arrested and brought here at Central Police Station. So in total we have 47 suspects and we are looking into allegations of
residing specifically this one here that were arrested for parliament, and then those that were arrested generally before organizing, we are going to rely more of the intelligence information that we had gathered on the activity that they were going to participate in. So, three drivers are also among the 45 suspects arrested. One of them managed to run away and left the car in motion. So, we are also going to charge that driver if arrested a separate count. So, we shall be informing you of the Okay, katukomau ne deputy spokesperson Luke Owesigire. Tusobolo kuberanga tuwe yongerayo. Wabula uruwa na akantu waka nyumide, bankubide akafuana nika polisi, aunga wokaraba. Uganda police ngaba gamba before, wano before, yali Uganda police. But after, neba kutera muka baji ka NRM. Chitegeza, enesoka ye Uganda Police Protect and Save. Ochitegede, kakati wane ya NRM wechuka, nebagamba Save and Protect NRM. Otegede bulungi, eba na Uganda bintebabiduamu, nti polisi eraba andali, chibategeza. Before, yali Save and Protect. Chokate kati jetulino ruwarero polisi ya rero, eri Save and Protect NRM. Ochitegede burunji, abana akantubaka koze burunji bano. Akare, njagala kuberange yensonga, na yon njikuata njiveko, bemanga njivudeko, njagala kuberanga kutuwalako, mumaulire agatari marunji, omukuru wa yogura ba kuskrini, muna Uganda ampuliriza, ebigambo bia zebubi. Omukuru wa yariko presidenti, uomu zanyo guomu pira, mu East Africa. Era yavudde mu bulamu bw'enseno olunaku olwalero. Omukulu yafiride ku myaka 77. Yaliko president w'ekibiina ekitwala omupiira mu ogw'ebigere mu Africa. Yes, ekimanyiddwanga Confederation of African Football. Yes, amanyiddwanga Issa Ayuto. Avudde mu bulamu bw'enseno olunaku olwalero. Kale mawulire si marungi eri bannabyamizannyo okubeera nga muviiriddwako omuntu ow'amaanyi obwenkaniddaawo. Kale njagala kubeera nga naye tuvaayo, omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuze kisa. Bwe tuba nga tuvuddeyo nzikiriza, tugendeko ewa omukulu amanyiddwa nga Muwanga Kivumbi. Muwanga Kivumbi, CBS yamukomezaawo. CBS finally yamaze ne gamba abavubuka katubajeke mbera. Katubajeke. Omanyi CBS katuji congratulating. Banaye CBS bajidiza license. Chitegeza. Emyaka jono kuva 2009. Do wali wobwe gugungo bwa okugana saba sajo genda. Ogenda dudawa e Kayunga. Was it Kayunga? Ndowoza. CBS ebadde teddanga ko kugamba kumpewo ebyamazima, ebadde ewereza nenga teina license. Baba diza license ndoza wiki eno yenyini week eno yenyini jetulimu. Kale no tubayoza mwebale koma nendoza okubadiza license amateeka agali ya okumeza. Naye Muwanga Kivumbi bali bamujja ku CBS finally yakomyewo naye yazaayo cha yatuuse ayingira Anita Among n'obukulembeze bwa parliament era agamba tebagenda kulinnya ggulu mu bino eby'ekidongo. Tusooke tulabe Muwanga Kivumbi, then batuvaayo tubeeka ebirala bitutunuulira obaolyawo. Wegali amawulire Ndoga ni shadow cabinet ya kute. Kwa sazo kutagenda. Mutambu lazi. Mwitu ulu. Mwitu ulu. Mwitu ulu. Yes. Meji. Aba tuwa gana kulama. Na pala ni. Itesa kumasumero. Maluwa hile. Kungudo. Pala pipa ya mtinde mwana. Tisentu zengu dobezili.
zama sumeru weziri zenora kukusende ntono weziri temagara kulaba kubabaka nga batude wali mutenti katude ganji kwa notu ala parlamenti kubulicha ano uruwa bantu nebara wa mje uruwa mazi neganja uruwa mazi neganja so emibida deo nga bosanga barema wanda kamba we mpi bosanga bachala nga gantima bachala mbafanko nyo omu kumukafuke mpi bosanga baruvuka wakati omu kumukafuko mchi omuvubuka kafuke MP mtu mkazani wa kila mpani mwerecho kari chene yukutambo za parliament kule meri wa parliament kukwala jiteke kwa kukwala sima inigayo singa tukade tukulaba nchuliwa sinu kukwala nga tukade tukagamba mutamba kuchalo mbili ya kufugia natuweka mwacho mnunu zwa fatuse chumula kwa igula huyo ya chika mchiko mwafudeme mjindo itukwala chi itulaba so katukwa hile tuteke dukola si mweto rolo wabwanga ate jala mweto rolo kugenda kuja kukosti sadi sinze na chitumu bagai kuli lutura zigenda kuwela bilion meka tano chitengeza hizo ze bilion ya makumi ya meka abi zigenda kugenda chipara mbila chudeke masaka bagara yomu masaka yomu bagara sete zikola angulo zaayi abaganda bagara federal bagara kutuza parliament masaka wano tuze masaka aba tuze masaka bibana atesa wabe juu bibana atesa sanga bagara genda kifu wabana zanga umachanga wabi kaya miti siki bana za si mambo bado si mambo bado Barcelona wano mtu si mambo bado si parliament Barcelona somana gajia somana gajia gajia ndo jiteke kukembe jinja ndo jiteke kukembe jinja kukembe jinja kaya mtu sora kututu wala yu wano parliament gizimi wabandu parliament speaker wa salamu no speaker wa salamu ino vili ceremony yo nga genze ntikati atela bufunda state of nation ya queen jagava ya mgeleza taimza jiwe ya mchisao kololo tesora wembule tesora gena wembule nimeomba mwata doye matini kwa nungutia nji president wa amerika ya wada state of nation na jituwala na agenda jiwe ya mchisao elitwala from Serena kapala miti kafuru baka simba baka zima kaka baka wabati kumi mwaga mwatano tuli tano mwabili mwenda tuli mtu katu wa giro otherwise tusora kugama state of nation ndi Biden ya genda gena kugula state of nation agamba ni mtege kelewa resoldos Washington wali Washington ya Silver Spring Silver Spring ya mtege uwe mao zizike over queen agenda gula uo parliament ajiguli na uo wa Emirates Emirates wakende old Trafford na gawati ya wano mtege uwe mao wano mwacho na yele mkula mizati ya tugamu tigamu na nchino ya wafu omukuru wa Gambia president yabagamba ti government yeno yabavubi achiwaka nyawena chitegeza bano bemula babali ensimbi bavubi kabisa erewe twagala kubera ngabo tubavako tusobola kubera nga tweyongerayo mu bigambo ebirala ngabo bijja okwetolole gwanga twolekedde munda mu gwanga erya America President Robert Kyagulanyi Ssentamu twogera bino nga mutaka munda mu gwanga erya America fenna tukimanyi bulungi nnyo tu Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubera ne conference side zeyo
emanyidwa nga NUP Diaspora Conversion. Enerera yonno buli mwaka. Eranga bana Uganda bana NUP obodi yao mugwange lya America. Wanwe basinzira okuberanga bogera kubichi ekibiina kyabwe. Byekiba kituuseeko obodi yao. Nebyo bechino kuberanga kitwala mu maaso. Enteekateeka z'abantu b'omu diaspora. Wanwe babera baagala okuberanga bakkaanyiza ku bintu eby'enjawulo. N'okwogerezeganya kw'ebyo ebiremye kw'ossa n'ebyo bye batuuseeko ebirungi. Era nga President eyamaze okudda okubeera lawyer omutendeke yatuuse dda mu ggwanga lya America. Olunaku olwajjo zaabadde ennaku za mwezi munaana, abasinga we basobodde okubeera nga batuukira. Neiz Excellence olunaku olwajjo oboolyawo lwaki teyasoboddeyo kubeera ng'abeegattako, yabadde n'omukolo omunene. Omukoro oyalumiriza abayaaye. Omukoro oyateredde abantu ku bunkenke. Ngabo yakikola 2017. Akalulu ka MP, just MP. Kateke ensi yonna eggwanga lyonna ku bunkenke. Abasinga nga baagala okulaba omuyaaye ono mu banda ayinza okuwangula abamasuuti. Abalala nga bagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu abaali bamuwerekera baali bayaaye. Bali banywe banjaga abali baagala okukola effujjo. Wabula ba ekyaba kuba enkyukwe, ekyaba kuba ununu. Omusajja yawangula akalulu n'ebitundu ebitabangawo mu ggwanga, n'agenda ku rekodi. Yakyasinze okuwangula akalulu mu ggwanga Uganda ku bitundu ebineno kamala. Robert Kyagulanyi Ssentamu n'olunaku olwajjo ng'ennaku z'omwezi munaana, wakati mu kutoba okw'amaanyi yasobodde okufuna degree ye. Wabula ng'eyise mmannyo gampisi. Lwaki nkugamba nti yayise mmannyo gampisi? Yabaddemu okulemesebwa kungi nga bwe yabinnyonnyodde byonna. Kale nno omuntu osaabaagulanyi mitemba asigula ensozi ezo ziyimiridde mu maaso. Bannayuganda abawangalya mu ggwanga lya America, ekikagaawo mwe mumulina olunaku olwaleero n'ennaku eziddako. Awerekeddwako abantu bangi okamala. Edi Muto twamulaba ku kisaawe, yazambalira dda ku mugongonga nswa. Alex Waiso amufumbira beringa akubalinga ebidongo by'abalokole. Mugenda kubeera nga mumulabaawo. Mungeri yemu omukuru amanyiddwa nga Ropu Jowero Ssenyonyi Basekezi. Ono gwe muwulira akankanya abantu mu paalamenti empale. Ebisuluwale ne bibabanga obusukutu bw'empale. Agenda kubeera naawe awo, agenda kubeera nammwe awo e Chicago mu ggwanga lya America. Mungeri yemu omukuru amanyiddwa nga SG David Lewis Rubongoya naye agenda kubeerawo. Buterevu n'abantu b'omu Chicago n'abantu b'eggwanga lya America bangi bagenda kubeerawo. Wabula ng'omugenyi omukulu ye Robert Kyagulanyi Ssentamu mitembo omwagalo w'abangi agenda kubeera ng'abasalako, kubanga w'enkoledde emboozi eno nga yiyingidde dda eggwanga lya America okusinziira ku mawulire ge tugenda mu maaso n'okubeera nga tufuna. Galaga nti omwana w'abandi bawa babi Itungo Kyagulanyi Ssentamu Robert the original Anerure ever challenged but never equaled yayingidde dda ensi ensuubize, land of opportunity, eggwanga erya America lye twakulanga batugamba kasito tuka ku Statue of Liberty ensonga ejja kubeera masavu. Kasito olengera Statue of Liberty kubasamo bagambe walayi walayi endese Uganda wagwan sebo kati America yafuuka America. Tuli wanyonyogeranga akasimu n'ogamba omuntu ali mu America n'omugamba obadde okimanyi nti tinna ebintu tebitambula bulungi. Akugamba tokaba ng'oyina mu America, tokaba ng'oyina ameri wano, asooka kusimba yawo kujamba. Ennaku zino ebizibu bingi, amajana gote galabika. Omusajja omukubira essimu n'akugamba abaana bazze ku ssomero,
no gamba wagwan echiri ya Uganda chechiri neyo bare ne wengenda kubera nga signing out jagala kwebaza buli sechi nomu abadde naffe atugoberedde okuva gye tutandikidde webale nnyo webalire ddala omukutu obadde ku DPTV Uganda yenze sajime abadde mabega wa microphone baganda bange zikirize ngene mpumulemu nange tusinkana olunaku olwenkya atakumira mpeera lugabanyine byonna abampeere bye musinga okubeera nga mwagala nate nate tusinkane mu mawulire amalala olunaku olwenkya kansubire nti ebyaleero mubitegedde nyongera okugumya buli omu afunye ebizibu eby'enjawulo muganda wange kakkana mukama katonda ayina pulaani ezisingawo ebizibu tobyesibaako saba mukama omugambe mukama leero kiganye nenkwatiramu olunaku olw'enkya awadde oli essanyu yasobola oddikuwa olunaku olw'enkya tonyigira bafunye olunaku olw'enkya lulwo n'oyo gwolabaayodde era kiyodde olunaku olwaleero muganda wange yabaddeko ng'enjala emuluma yaliko nga talina leero ajooga kale nno naawe saba olunaku olwaleero tokikkira afunye ensingo nedda tokikkira afunye ensingo just nawe beera bubeezaawo mukama agenda kubeera ng'akikola baganda bange munzikirize nsayininge out bagambe nti mwebale nnyo mwebalire ddala akasembeyo kabadde ka just njagadde tukubemu ka freestyle mukama katonda lugaba atakuumira mpeera eyakusitula n'olinnya ennyonyi muganda wange wali onoonya kaviza ng'ogamba nkafuna ntya n'obeerawo ng'ogamba nze mbeera ntya nga ntuuse Dubai n'ekiro kye wali osimbula tewebaka olunaku lwe wali osimbula blood tewebaka kale nno njagala ojjukire ng'ebirooto bye wali nabyo nga tonnaba kubeera ng'osimbula ebirooto ebyo beera nabyo bikuumire ku mutima gwo wakiri wandiika akapapulo okateeka emitwetwewo nga buli woogenda mu maaso n'okufuna ekikutaataaganya okatunulako n'okasoma naleka abaana e Uganda okatunulako n'okasoma mama wange ne tata wange nze nino babeereramu okatunulako n'okasoma obwana bwange busoma n'ebirala bingi muganda wange teweerabira ebirooto ebirooto kikulu nnyo tobyerabira mu buli mbeera yonna kuba byo weebiri kubeera nga tubituukiriza luka mukama katonda lugaba nnyini byonna abali mu kiyumba abali wano mu kyondo kya Buwarabu njagala kubeebazaako mwebali nnyo mwebalire ddala okubeera nga mutugoberera abali e Canada mwebali nnyo mwebalire ddala abali e Kuwait abali Sweden abali Switzerland baganda bange mwebali nnyo mwebalire ddala mama Kevin Aisaliotio Mr. Patrick Wagwan mbasumiddeko nnyo n'abalala bangi nnyo tujja kubeera nga tubayisawo mu magezi oprogramu zaffe nga bwe zijja zitambula munzikirize ate bino mbikomye wano eby'olunaku olwaleero katonda bankuumire mbaagala nnyo.